Hi, how are you doing today? Bane mwebale okubeera ku channel ya Feno. Tubebaza. Mwebale kujisharinga na mikwano jamwe, mwebale kujilaikinga kati era mwe mujifudde kino cheri. Mwebale nyowa naye, mwebale da. Era mweyongere okola kye kimunga mujisharinga na mikwano jamwe. Kubanga Fena tubeera tusitukira wamu. Fena tubeera nga tufuniramu wamu era fenna tubanga tuyigira wamu ekirungi kubanga ngera moto yaffe let's grow together, we are all growing together kubanga tetukulanga tudda mabega fenna tukula mu myaka tukula tudda maaso n'okugaziwa mu buli kimu tukula tudda maaso ngera tukikolera wamu era twatandika fenna from the beginning paka kati kakati olwalero kitugenda okwekanya ako kantu kalinga katono nenga akakuru tugenda kulaba ngeri ki eyokuyitamu interview nga interview eno giyita nga connectinga ne interviewer novamu kati connectinga ne interviewer otya nga tu connectinga okuvamu interrogation oba kye bayite mu Luganda okusoya ebibuuzo olina akusoya nedda mu conversation kubanga okuyita interview oyino kulaba ngolwana ojije mu converse mu interrogation ojije mu ngeri yokusoyasoya efuke ya kunyumya oba kibayita conversation interview ojija wefuka nga ya conversation nga munyumya bunyumya omutandika kunyumya kigenda kubera nga kyangu nnyo niwo bero ina mistake gyokoze mu interview ajja kuwabula kubanga muri mu kunyumya eyo trick era ojifuna obo kimaze kubanga bikimu kigenda kwanguyira nnyo kakati oyinza otyo giza mu oyinza otya okugiza mu conversation neva mubiri ebyokusoya ebibuuzo bi interrogation oyinza kikoloti etsoka oyinza okugamba nga oyina okubanga wasomye omulimu nga ogutegedde nga osomye job description nola omulimu gwe bataddeyo n'ogusoma biki bye baagala kwogo omulimu kati interviewer wa omulagambu nno omulimu ogumanyi ogo agenda kusoka connecting emuko nawe atera weyongere okumulaga plan kikyo ina kweyo kikyo walabye oyinza okubeera nga balaze mu interview abayina obuzibu mu finances biki biki ebyo betaga okuzitereza gwe lagambo ina skills mu budgetinga lagambo ina skills mu kuhandlinga oba cash bayinza okubanga obuzibu obulabye nga obuzibu buli mu management gwe lagambo ina leadership skills ina laga qualities zo omuntu ajja ku agenda kulaba nga biri ebibi balabye ng'ebizibu challenges ze bayina gwate olaga obiyina obibobo bisobola agenda kubanga ali feeling relaxed oba feeling free nawe kubanga ne interview wadde akozesa interview naye kenyini naye aba ku pressure kubanga naye waliwo abamuli emabega babosi be kati naye wajjanga omuntu gwazze okuinterviewinga nalabambu byazze okuinterviewinga oliawo eyo obimanyiiko agenda kuba relaxed ave ku script gyaliko eyokusoya ebibuuzo agenda kuva ku script gyaliko mbu ninakubuuza kino ne kino mutandika okunyumya bino ajja bitikinga kwe max agenda aziwandikako buwandiisi 70 agebya tajazi kuwa ajja kuwa 100 99 98 ajja kuwa ebyo kubanga agenda kubanga alaba mti gwe oyina kyayagala okiyina era mugenda kutandika kunyumya mbere nga munyumya bwe munyumya interview egenda kuyanguyira oyinza n'okudda ku ebyo n'akubuuza ku obizo era w'ogamba obizo kangambe ngambye mupiira mulage mti waliko gugu wali kapteni mu tiimu y'omupiira ekyo obeera indirect okikonyeko mbu oyina leadership skills kati abeera alaba niwe babeera ne project ku mulimu ojja kusobola okugikulembera abalala oba ojja kusobola obba kumaakuma kubanga kapiteeni yakuŋŋaanya banne kati kyekiringa ng'ekyo woba balaze mbu nno osobola okubeera ka kapiteeni waliko kapiteeni olaze nti nyinza okubeera ng'omulimu gw'ensaba for example kabini kulu n'obalaga nti osobola ofumbira mikwano gyo ku weekendi abantu bo balaze mbu osobola okufumbirwa mikwano gyo ku weekendi kitegeeza nti nno bakabini kulu balaba abaakufaako
oyagala kulya kaki nkongerekano kati ategwe wano balaze nti one of your hobbies is to cook for your friends. Kitegeeza ngeri gy'osobola okufumbira mikwano gyo ku weekend kiba fine, oba osobola okukola ki okuyitawo. Kakati byetwogeddeko kukyusa interview, kugijjamu interrogation kizamu conversation, ekyo kikole buli kimu kijja kuba kikwanguyira. Kati muzibya commentinga wansi mutubuulire ngeri ki gy'osuubira gy'oyinza okikolamu. Kale mwebale nnyo, tunaddamu olulala.